Essuula ey'asatu mu omukaaga. Ne Bezaleeri ne Okoliyaabu banaakolanga emirimu, na buli muntu alina omutima ogw'amagezi, Mukama gw'ateeseemu amagezi n'okutegeera, amanye okukola omulimu gwonna ogw'okuweereza okw'omu watukuvu, nga byonna Mukama bye yalagira. Musa n'ayita Bezaleeri ne Okoliyaabu, na buli muntu eyalina omutima ogw'amagezi, Mukama gwe yateekamu amagezi mu mutima gwe, buli muntu omutima gwe gwe gwakubiriza okujja ku mulimu okugukola. Musa n'abawa ekiweebwayo kyonna abaana ba Isirayiri kye baaleeta olw'emirimu egy'okuweereza okw'omu watukuvu okugikola. Era ne bamuleeteranga ebiweebwayo n'emyoyo egy'eddembe buli nkya. N'ab'amagezi bonna abaakola emirimu gyonna egy'omu watukuvu ne bava buli muntu ku mulimu gwe gwe baali bakola, ne bagamba Musa nti, Abantu baleeta bingi ebisukkiridde ennyo okumala okukola emirimu Mukama gye yalagira okukola. Musa n'alagira, ne balangirira mu lusiisira lwonna nti, Omusajja era n'omukazi alekere awo okukola nate omulimu gwonna ogw'ekiweebwayo eky'awatukuvu. Abantu ne baziyizibwa okuleeta, kubanga ebintu bye baali nabyo byamala emirimu gyonna okugikola, era byasukkirirawo. Na buli muntu eyalina omutima ogw'amagezi eyakola omulimu ogwo n'akola eweema n'emitanda kkumi egya bafuta ennungi erangiddwa, ne kaniki, n'olugoye olw'effulungu, n'olumyufu, ne bakerubi omulimu ogw'omukozi ow'amagezi bwe yagukola. Obuwanvu bwa buli mutanda bwali emikono 28, n'obugazi bwa buli mutanda emikono ena, emitanda gyonna gyali gya kigero kimu. N'agatta emitanda etaano gyokka na gyokka, era n'emitanda etaano emirala n'agigatta gyokka na gyokka. N'akola eŋŋango eza kaniki ku lukugiro olw'omutanda ogumu okuva ku nsonda ey'emigatte, era bw'atyo n'akola ku lukugiro lw'omutanda ogw'oku mabbali g'emigatte egy'okubiri. Yakola eŋŋango 50 ku mutanda gumu, n'eŋŋango 50 ku lukugiro lw'omutanda ogw'omu migatte egy'okubiri, eŋŋango zaalabagana zokka na zokka. Era n'akola ebikwaso ebya zaabu 50, n'agatta emitanda gyokka na gyokka n'ebikwaso, eweema n'ebeera emu. Era n'akola emitanda egy'ebyoya by'embuzi okubeera eweema ku weema, yakola emitanda 11. Obuwanvu bwa buli mutanda bwali emikono 30, n'obugazi bwa buli mutanda emikono ena, emitanda 11 gyali gya kigero kimu. N'agatta emitanda etaano gyokka n'emitanda omukaaga gyokka. N'akola eŋŋango 50 ku lukugiro lw'omutanda ogw'oku mabbali g'emigatte, n'eŋŋango 50 n'azikola ku lukugiro lw'omutanda ogw'oku mabbali g'emigatte egy'okubiri. Era n'akola ebikwaso 50 eby'ebikomo okugatta eweema ebeere emu. Era n'agikolera eweema eky'okugibikkako eky'amaliba g'endiga amannyike amamyufu, ne ku ngulu eky'okugibikkako eky'amaliba g'eŋŋonge. Era n'akola embaawo ez'eweema ez'omuti gwa sitta okuyimirira, emikono kkumi bwe bwali obuwanvu bw'olubaawo, n'omukono n'ekitundu obugazi bwa buli lubaawo. Ku buli lubaawo kwaliko ennimi bbiri ezaagattibwa zokka na zokka, bw'atyo bwe yakola ku mbaawo zonna ez'eweema. N'akola embaawo ez'eweema, embaawo 20 ez'oluuyi lw'obukiika obwa ddyo mu bukiika obwa ddyo. Era n'akola ebinnya ebya ffeeza 40 wansi w'embaawo 20. Ebinnya bibiri wansi w'olubaawo lumu eby'ennimi zaalwo ebbiri, n'ebinnya bibiri wansi w'olubaawo olulala eby'ennimi zaalwo ebbiri. Era ez'oluuyi olwokubiri olw'eweema ku luuyi olw'obukiika obwa kkono, n'akola embaawo 20 n'ebinnya byazo ebya ffeeza 40, ebinnya bibiri wansi w'olubaawo lumu, n'ebinnya bibiri wansi w'olubaawo olulala. Era ez'oluuyi olw'eweema olw'emabega mu bugwanjuba n'akola embaawo mukaaga. Era n'akola embaawo bbiri ez'ensonda ez'eweema ku luuyi olw'emabega. Zaali bbiri bbiri wansi, era bwe zityo bwe zaali ennamba waggulu waazo okutuuka ku mpeta emu. Bw'atyo bwe yazikola zombi mu nsonda zombi. Zaali embaawo munaana n'ebinnya byazo ebya ffeeza, ebinnya 16, ebinnya ebibiri wansi wa buli lubaawo. Era n'akola emiti egy'omuti gwa sitta, etaano egy'embaawo ez'oluuyi lumu olw'eweema. N'emiti etaano egy'embaawo ez'oluuyi olulala olw'eweema, n'emiti etaano egy'embaawo ez'eweema ez'oluuyi olw'emabega olw'ebugwanjuba. N'omuti ogwa wakati n'aguyisa wakati mu mbaawo eruuyi n'eruuyi, n'embaawo n'azibikkako zaabu, n'akola empeta zaazo eza zaabu omw'okuteekera emiti, n'emiti n'agibikkako zaabu. N'akola eggigi erya kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta ennungi erangiddwa, ne bakerubi, omulimu ogw'omukozi ow'amagezi bwe yalikola. N'alikolera empagi nnya ez'omuti gwa sita, n'azibikkako zaabu, n'ebikwaso byazo byali bya zaabu, n'azifumbira ebinnya bina ebya ffeeza. N'alukolera akatimba oluggi olw'eweema aka kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta ennungi erangiddwa, omulimu ogw'omudaliza. N'empagi zaako ttaano n'ebikwaso byazo n'emitwe gyazo n'emiziziko gyazo n'abibikkako zaabu, n'ebinnya byazo bitaano byali bya bikomo.